Okusinziira ku basawo abakugu mu kujjanjaba Kookolo nga bakulembeddwamu Dr. Martin Olinga agamba nti buli mwaka Uganda Cancer Institute bafuna abakyala abasoba mu 6 ababeera bakwatiddwa obulwadde bwa Kookolo w'omumwa gwa Nnabaana nga abakyala abali mu 16 be bafuna obulwadde buno. Nnabaana yasinga nnyo okutwala n'abakazi wano mu Uganda Cancer Institute mwaddirako kansa w'ebbeeyi. Kookolo w'omumwa gwa Nnabaana yasinga nnyo okuleeta abakyala okubawa ebitanda wano admission ate n'okufa. Kookolo omumwa gwa Nnabaana yasinga nnyo okutawanja abakazi bano. So Kookolo omumwa gwa Nnabaana yasookera ddala mu Uganda. Omuwendo guno gweraliikiriza abasawo okuva mu Uganda Cancer Institute emitima kye bagamba nti kivudde ku bakyala okugenda mu malwaliro ng'obudde buyise ng'ekirwadde kino kimaze okubasinkenya. Ono Dr. Olinga w'asabidde abakyala bonna mu ggwanga okulaba nga bafaayo nnyo okwekebeza obulwadde buno ng'obudde bukyali mu bifo eby'enjawulo lwakiri buli luvannyuma lwa myaka 3. Ono omumwa gwa Nnabaana bwe tumuzuula ng'akyali muto aba asobola kuwona. Naye ekizibu kye tulina wano mu Cancer Institute abakyala abajja nga Kookolo n'akuze ali mu stage ey'okusatu ne stage ey'okuna. Tuba nga tetusobola okukola bingi nnyo. So kati tuteekamu nnyo mu maanyi tulabe nti nno abakyala bajjenga obulwadde tebunna. Ne bazadde b'abaana abawala abali wakati w'emyaka 9 ne 13 nabo basabiddwa okutwala abaana bano mu malwaliro ag'enjawulo okusobola okugemebwa Kookolo ono. Abaana abato okuva myaka 9 mpaka 13 wano mu Uganda waliwo tulina vaccines 2 zetusobola okukozesa okubagema ate Ministry of Health actually erina program bano abawala basobola okufuna ono Kookolo. Dr. Martin Olinga wano walambuliridde ensonga ez'enjawulo eziviirako abakyala okufuna obulwadde bwa Kookolo w'omumwa gwa Nnabaana wamu n'obubonero wabula n'asaba abakyala okwekenneenya amangu nga tebunnaba kubasensera. Abakyala batandise okwegatta n'abasajja kati abawala bano abato bwe baba nga tebannaba kutandika okwegatta tusobola okubagema sakisaki nga baba nga batandise okwegatta baba balina amaanyi kye bayita immunity okulwanyisa kano akawuka. Bino we bijjidde ng'abasawo okuva mu Uganda Cancer Institute basiimiddwa oluvannyuma lw'okutendekebwa wamu n'okukuguka mu ndwadde ez'enjawulo ng'omusomo guno gubadde mu ggwanga lya South Korea nga gwetabiddwamu abasawo abakugu ab'enjawulo. Mu basiimiddwa kwe kubadde Dr. Olinga Martin ng'ono mukugu mu kujjanjaba obulwadde bwa Kookolo mu Uganda Cancer Institute ng'asiimiddwa oluvannyuma lw'okukozesa essimu ye eyaseereza okusomesa abantu ku ngeri y'okubeewazaamu Kookolo w'omumwa gwa Nnabaana nga bakozesa amagezi ag'ekikugu. Nempangula engule eno gye bayita Excellence Award eno engule gye bampa bayagala nnyo endowooza yange ey'okukozesa zino essimu eza mobile ozikozesa okulaba nti nno abakyala baffe bayongera okujja okubakebeza tera nnyo okufuna Kookolo w'omumwa gwa Nnabaana. Omusomo guno gubadde mu ggwanga lya South Korea nga gutumiddwa Lee Jong-wook Fellowship ng'abasawo bangi abakugu okuva mu mawanga ag'enjawulo bagwetabyemu. Executive Director wa Uganda Cancer Institute Jackson Oremu agamba nti amagezi gano agooleseddwa abasawo abasiimiddwa bakugeeyambisa okugenda maaso n'okwongera okulongoosa obujjanjabi bwa Kookolo mu ggwanga. The cancer infrastructure has been approved, so we're going to recruit the engineers and we're still looking for partnerships so that we can send all our biomedical engineers from China. Bwatyo Dr. Jackson Oremu agamba nti abasawo bano bakwongera okutendeka abasawo abalala mu ddwaliro lya Uganda Cancer Institute mu by'obujjanjabi bwa Kookolo n'obulala. People like Dr. Riga managing women's cancers, he has said several times that the commonest cancer in Uganda. We need more specialists specializing in women's cancers. And as a cancer institute, we have actually started a training program, a fellowship program in gynecologic oncology or women's cancers. And this is helping us increase the number of personnel. Karuna Chibure, Abadeo Kwa Delta TV, Amasukuru.